Party. Ati na bayo bubate watu donating na mu COVID inga tukuetaga. Gundi toko la wano buvurubula yirola ikane enveropu. Ndi abantu bano batukozesa bukozesa. Bino bye boogera nti bayine sente tebaziina. Bwe baba ine sente kye kibakoza parties wano. Twamula bakunda kusaba credentials, kusaba credentials abantu baagala mmere. Basomesa bali wano nga bafanjala. Bantu bonna, bantu bonna. Nabo bennyini be wayise mu bivuru byo. Bali wano nga beetaaga mmere. Yeah. Mirimu gyonna nga bagigadde. Ebya credentials agamba just magezi gabana egala matono. Alaba yo! Yo wamanji yali akoze eki. Erazo kuyingira Zari, nyingira suna beni. Netuyanirao, nenga simbi nduwa, tiyo kandava. Utayangala kwembi kakoko mpulu noko mao. Aaaa, Zari babera mkwela, mkwata nako. No, gwe ya tukola bino tebabisobola ndo this is kabakoma jaga kutaka infant takataka alo usika 7911 ngenda kuzomwezi nyakulo kutano ngenda kubera mu majega kutaka mukulike chiubalo abe usika sabi subira you don't know another problem ngenda kuzomwezi nya gaje yolo ndi busika au Mukutu gwa Uganda byogere enajo sinziro kubatengo tulaba we banye bali de dalan kubizo subscribing okusharing okommentinga sakolo kunyisa mukutu gwa Uganda byogere tuganti naye mu bulimbera ekola analisuga tira konsako bombolira nsonga sakolo kuwe mboze sali za bulijjo nze kakalaamu de answer atali ku kamera tuliwo muri banafa babiva organic and natural health product bana bakuyambako kwate bakuzigula mubiri atawanze basukali ulcer pressure nawe mwami aina embera nga etanso kubya te yaga yaga na dala mu kola ya feri ye mchisenge wake up call we linyo mchala nawe libidege nange kendera mpola mpola nga tocheta ga musajja obanga waliwe ko bera ko ko kucha ugenzo okudanga yali oli tacha ali ono musajja nga bamala kutiginya nyo kumalira dala sawa nga mukaga kufuna mu kibayizo kufuna mu wali nyo kubatenga kwa okutasagwa na libide genda nge kendera ngamba Dr. Senjobe asangwa kwa access building Rwaga Road wali wanyo kubatenga sinzira na sio kubatenga kujanjaba mukubire kunabe di once screen so kubate WhatsApp ngabo kuba ajja kubate akwati ya dala bulunji nyo otukeo mso kubata mukwatagana mpola mpola bantu be South Africa ina kuzomweza abiri musambu omwezi genda kubera gwa munana Dida Jasmine agenda kubatenga jao Murand Burger SN Powers bategese DJ Classroom bagenda kubatenga baletera Lydia Jasmine yao kuingira round 3 round 5 round VIP round 15 so chiteke mplan chiteke mprogram Lydia Jasmine msaji mchala wa amani nyo inzo kwe anayo ku stage na kupira dalisa weziwelela ko dala ngoija ko weja stress so wezitu kange na kuzomweze ezo genda yo digideo chakale ebisigado jya kwatengo tunyumiza mpulampula ngira kuzomwezi nya omwezi guno gwenyine gwe tugenda mu gwo kusatu rugenda kwa rwa kutano club 71 isangi kwa side zebu si kawaina kabaku agenda kwatenga jya kwa kuba mubali kudigida kuchakala so abantu bezilo we abantu bebusika abantu begayaza abantu ba bona bona lwero twayango club 71 ebaniriza ku kabako ababobonge mndakuja kwate amchitegera mungeri ya mwobe ndala. Kristo na Yogaraj, wanuwana feba kuyamba kukupepeta, galo kupeda angu chusa kuunjala. Kupeda angu na ufune chobu wanga zinu ganti. Nazikola maze meze na mieze tanu, anga chikoze nga techivako, Kristo na Yogaraj basa ngu wali yeri kunjovu, opposite chizime tia njovu wali nasara kumastowa. Kenjo supermarket ujo kwa tengo basinka na nina ambeli wansi kwenye usu kwa tengo bakubirako nilasi nyungiru kwa tewa kudirecting watufu inzo kwa tengo basanga na wino usu kwa tengo labi kila dala blundi nyo Sheikh America Komo alomba duwa eranga gwenata wanzibwe bizibwe bienja ulo agalo kwa tengo bakuja njaba nga bako zisa unaona woli kwenye nsonga za kwebuza enaluvule kabulengwa wasinzi ila usu kwa tengo mkubirako Sina chindo whatsappinga. Sheikh America kwa majaku wa tinga kufuni ya dalabu nundi nyo mpola mpola. Tuli mtu undwe. Na kuluwa kubiri. Mwenatu wangiru kwa tatubani rizako officially. Machama nundi, tuntwe nundi, utumbye nundi. Chisinzire nsimo utufuni ya nesawazayo. Tuli kwa ofisi ya Calvin Kayanja wane mtu undwe. Calvin Kayanja yamba kwa kutuwa labantu bweru. Na kuna watawa nzigo yuzungo listwande di mawanga ago. Awe njini njini vwasimbi da dalesira. Ukubwa tinga kutasa.
Nsula kupa tengo damo tu kizeche chali chirotocho. Namba tuzili nakati. Chirotocha inacha gamba zili wansu hao. Nsula kupa tengo zikuwa kubono WhatsApp inga. Ebisiga deti ya kuwata tufunye ndala ansi ntufu. Nkwa niza kwenye Kayanja. Kale. Obulamu. Bagamba chi abalami bafe kumukutu Uganda BYOGERE. Stede. Beba lukusubscribe inga. Bachigeza. Nukushalinga. Nukuteka mungkola vyo nabi tu bagamba. I know. Omanyi chinsanyu sanyoli kwa mkubida na gamba. Vude no kumukutu kwa Uganda BYOGERE. Ulioti ya bamba mbuza kwa nubuza. Ya. Nemu kola chamanyi. Ila tu bakubidiza. Ebibyo nabi tu bagamba. Mubiteke mungkola. Kubatu watu malide dalu kwete geleza. Ya. Nti biebio ebitu walo bula mbu maso. Ok. Tualika ulutalo luko lende netulu zikiza. Mike wende. Mandoni Asia. Amaliza tuogende muna ene tuwe sorting. Chirungi njobe muna onyasa hidi zombi. Chiba itamuna maulilo mutufu. Aba nipataloza njoli tumuhidibia buhidibia. Orusi nafa aba muhidibia tubate tumanchi ye chaga. Kwa netu inza kuogira na ye. Bifuma weba vya tumu kumienda. Ojitake. Kwa kwa musu wamina ule ganti. Chino chia wamba chia yogira chino. So donasi ya tukubuzi za kwenye joli yeyo. Naba ngobele zivo. Chetufu. Mbangozo. Mbangozo. Lina yanga mamali mwogera ko naye kitufu twali tuogeddeko atete mwaya ukana mububi atete no tuba tuogera issues ndichino chechidi wabana bandi reporting dewe bate awali wo omuwala gwe yali ayogera ko kitufu omuwala oyo naye story lwa kubandi bwe yazilambika sibwezi tobwezali zali chifula nenge zali chifula nenge omuwala oyo bamujja ke sente aweba machi bamujja ke sente babere naye nengo mwala tasobola kola. Neka di mumbere yobutasobola kola bamuje kaka senda ataka ni mudzize kabamaliriza bamugobye. Mubuze ndio mwalo yali mulwadde mumbere ne ya muteka mwala ya goba mugobe bawo ya mugoba. Oyo wenyine wewe. Ne nze byo sibyogera ko analinchi gambye ko si yachogende. Ya ngambye. So mumbere mwala ya gano kole byabwe kubo mwala jalira tulaba. Yeye nyini ya inzo kuwa bujulizi. Ndiye chintu kino kyali bwe kitine bwe kitine. Nenge rije byagwedda. Actually, vyo tubite. Mana ya wantu Abu Dhabi panda Uganda wanda mwati mubayisa bubi. Nina msajia wangu kubayisi zo wiba mutika ni wamudia wano. Tiba agena tuke ya funomuli mwakole. Uweba tuke yo, mpangisi zesu mebe space. Ya mkube mituwala ana msajia watu. Zwade zina kugwa kungi na kuzo mwezi kuminasatu. Mwezi guno guda kugwa machi. Chile chape Sezari ilo. Baba gambia mwechi zimbe cho. Mbuchiri kupa wa malaya. Banda Uganda bewitundira kupa malaya. Polisi ye chizinga kune waga mfulume mwenda mfremu. Nasula wabweru. Taina mulimu. Banda wamu gamba agena tuke liafu no mulimu. Alistwane diagala kundanezi muzi atazirina. Yembele ye raje nkugamba. Problem jetulina banda Uganda bafa kuvaa wano si kufuna mirimu bweru. Ita mbalaba wano. Ati abana wano mkampa ndibasa wa kugumi ikiriza. Mulimu waguno nyenga achari ya kumere nganda. Chovola ba nkugamba. Sibuli ya gende ibuwe. Sibuli ya applying ibiyo gende ibuwe. Ntiyajia kufuna umulimu ibuwe. Ibiyo kufuna ibuwe imirimu mikisa. Atobe o ino kuwa ne qualification zinga wano. Ezo kutulira interview. Okuisa ukuogela nabali. Nga kuwola benkola ya wano yenjini. So polisi kinga no gandi kangene ngunonje zebuwe. Neba malaba kubola ngo tuseyo. Obo yononye binji. Uchitegende? Banabana abata abugumizidu waka abata sumie kumu. Walua abatulida interview wano. Watu ukeri oligua wala wenga siye. Hapa mwalabu abacha jukirevyo. Rende yaba ya tu senda ngomuli mwagulina kastasa ini inga wano. Baiti nivu betu tutebali na mirimu mirunji. Ama tine kusanga wa mtu kofisi wao nengana ye mtu. Ono andasobo leguero. Walo wena sanga kwa msajja ne mtunuri ya wendi. Ne? Tuba advisinga. Tuba advisinga. Maiba na Uganda ba. Kukaya anja zino. Tolindisa bana Uganda labaye tuba advising omayi bana Uganda bagala nnyo ebintu ebiyo ebinji nenga teta bisobola oli nayagala waitress nenga mulaba monene muzibu bwati nayagala okolo mulimo omuloji nenga teya gusoma ndubgane munaye changwe nnyo jagena ngale bala midimo eje mikono either kirina kuyonja mugadeni biche ebyo chechijo kutwala mangu. Mwe mbibali mbali manti ya mirimu jiri eri, mirimu jetaga qualification za ateze mutalina. So betu maloku samu kategori ntufu. Nitumaya na fetoja kutusu wazo mulimu guno jagu kolevu edu. Ngao, tukuyeza kutulira interview, oba. Okuo gerere rinti, ono interview tajise, netu mweka kasa mkozi.
So mumbera bwete tubana abatasoma na kubaba warabu tebogera luzungu. Naye mulimu gunonyeze wa ne Uganda toli sikinga genda bweru nga toli na mulimu. Kampani ze twala dachikabanga ngachi. Obyo genda bweru tobi wakasera. Ayira. Chovola bangambo omuntu nditosula omulimu gulu akuba wa applying ze mu kampani tyo genda bweru. Bino bya mikisa kisa. Oshitegedde musobola okola interview abantu 10 ne bawaka abantu nkaga vizo baba 5 ngo mwarabu balonzeko. Chova nkugamba chiwe ugamenti nchayi no mulimu gwangoro kanonyo gwebwe. Ebisere ebisingo osobola okuchiwa. Abana nze bagamba chiwe myezi mukaga mayenti ndi kuwecho bwe kigana nkola bilala wano. Chenka kaso bulunyi ntinze boboze wange. Nebwo byo maze myezi emekango oli ku process eno. Nebwo biba biganya kasente ko kakudizibwa katandike mu ekirala wano. Yanda bo badize ebisere. Ositegedde nze chovola ndi fetubera mu media nayo litayinza kuvanti Kayanja mubanja. Yes bobo mbanja jangwe wange twe sortinge bwa bagano kugende bwe. Kiraba nyo nayo ngo ganti au why zizo. Zizo sente zo gwe oziyiye mwano business zanjagala nye chintu bwe chiti. Ndi at least ebyo gende bwe rubiganye. Nengo ja kumfunira omula kubo botegedde ndi okoze interview ne gwe biganye bwa. Nange nchikiririza mu era nko advising yeah. Nga interview ngo okoze nyinji. Kasente kan lwachi te kajayo ne kugenda okakola mu business wano. Oba gwe no sawo no gandika ne yongero okukola kyogeza. Omuntu wabera nga listrande like my brother we are here ugambiye. Abacha ina chance yinzo kufuna yo mulimu eyo ba. Aina kuongera kunonya mulimu. Katalina na wazula. Anti daba yandi ye yo problem. Chiri solis kate chiri costly. Ochimenti abantu bali bweru na yata sente nga bazija Uganda zibabeza we bweru. Ah. Ashtege. Aba bubuka aba bali beda stranded mo COVID yolinga ya kajowa amanyi. Twageza ko kwatagana ne bana abasajja bitukwatagana nabo makampani gana ge Uganda ne baba weere emirimu eri ne bakikola ku lwa COVID lwokka kati tewakyali option kati waliro tewakyali option koza omuntu oyo abagendedde ku visit visa olwaleero bw'omala n'omweteekako n'omufunira omulimu ebweru banga gwa mututte kitakkirizibwa mateeka ga Uganda kutwala omuntu nga takairi yalengeddwa Minister of Labour oba omukukusiza kumutu wala genda kuchara, ngate chigende lwa chamiri. Musinga mula na afuida yunguzi. Nyangu maina yunguzi. Working visa for 2 years. Yandi working visa kwa lachi. Huh? Shiteke ndi. Anaki. Tolite bainza kuwa working visa, toi na wokoro, genda kwa lachi. Baba kuvisiti visas. Okureka nga ajikura zeko. Kwanga working visa bako saponsa. Yes, visa ya kola. Na ye yo kola wa... Saponsa wo yani tebayinza kuwa working visa ato ina wakusula ne chokola ne salale aino kubako ne kadi yobujanjabi stegede so bali mbamu ebisere bisinga batukene babira stranded abantu so bafili dawo ku lwecho chokka kuba otuka eliyo mazote ka milioni zo 5 muri motogulina basaje bakufeze kononyo mulimo mudungu ogumanya ola bizimbe bikutunulira abo bakozi bafunana nga tumaenda che bakolera. Je bidi bino sologia loko kuna. Ah! Bina bimiri mugunyuma nyo gunonyeza wano. Ostegera. So magazi genkuwa muganda wange osobola okugeza ko ngo apply nga bobore de wagenda da. Naye ata nagenda yita mu company. Ostegedde. Anyway, tizi deyo kwa buhitizi katono. Nenja ala tuduke koko ku pool party yabade ku Power of Africa, mchivuga Kampala. Yefaba mune atha abafu no mukisa gazali ya kayingi na mugwanga dati Uganda. Netugenda yo, netuangela gela mungu na ye. Power of Africa. Ila natukaka santi ategese pool party. Ila nemuga antikati abana bagenda kula bati. Antia umana solo kuwe ranga tugea tula aliku party. Umana solo kuwe ranga aliku mazibwati. Na anuluka yonaka, hey, Zari mulabi yoko. Nadda yone ibika yo. Ay, nengaka, this is the theme. Theme ya kulaba kuzali no damuno ibika mwona. Yomotu cha gendo sasulira. Nesirika. So finally ku Sunday it was the D-Day ya pateno nebitatambula bulungi. Ensi etunulega nti Zari yali darling. Chichi echa getting wrong okutuka ku that extent. Zari taina cha getting along. Achali darling mu bantu. Neba na Uganda bagenze bafuna mature mind. Eri abasama bano. Abasama bano bali mbali mba abantu nti baine sente ne bajja ne bazimakinga wano. Zari si yasose mu trend zokola
parties one. Mm. Era abagenda bazikola kati mu generation yene mpya futa COVID zigenda zibasala. Mm. Abantu bategedde nnyo abasama bano ngisente bazikolera wano bo bali mbali mba abantu ndi balina sente ne bajja wano ne bategeka ebivulu ne bayola sente z'abana kuba wano. Mm. Okitegedde? Mm. Kubanga abo bonna bonna abavanga South Africa n'abava mawanga amalala bakolanga party nga za kusasulira. Mm. Naye ng'ate be beetende sente wano. Toyinza kukola party ya meza milioni emu n'ekitundu nga weetenda sente. Mm. Singa party zizino muzikola nti za bwerere kuddiza kuba na Uganda zandibadde zijjula. Next is flopping sana abantu ne batalinyayo. Kwe kumala party zina ate ne mweyagalira ku sente zaabwe nga bwe muzibasinza. Ostegede mpulira zali bacha mwagalanga abantu naye Kayanja mwagala nnyo. Mm. Ne problem emu tetusobola kuwagira business ezo boma maleba tukudalire wano. Asinge sente bavuge morokeze bei nenga sente bazikoledde wano. Mm. Chovola abantu bonna bazze bazikola wano zigenze ziyika bonna abasama abo bonna bonna abasama bajja kujogera wano nga bazze kola mbana Uganda sente bakola parties ezo ne bagenda ne bajuze meza ne banyo olaba bifana njya mwenge kwa meza ninga ne sente yazije mu mwa bakozechi abazze mu party. So abana Uganda bagenda bafuna machuwa mind. Ndi abantu bano batukozesa bukozesa bino bye boogera nti bayine sente tebaziina. Mm. Bwe baba bayine sente kye kibakoza parties wano ezitali zaabwerere. Mm. Ate ne bye bakola nti bayinza kubijoga waabwe Zari ayinza okungamba nti yali akozeeko ekivulu oba pate South Africa nga o entrance eri ku miliyoni emu n'ekitundu ya Uganda muze South Africa simanyi ziri mmeka naye nga bw'ozigatta zezemu. So bajja wano ku bantu fa baagala kulaba Zari tukwate omutitimbe gwaffe enkyamala tugaziireko n'abalala nno bwe baali. Kyokola nti tokyabiraba alaba nnyo abazze babikola bigenze bifuropinga. Omwana okugenda mu Zari agenda mu Suna Ben. Nze nkubuulira. Kwanza tuwagira munafuku waffe wa wano. Bwe tubeera naye ku kikali ye wa kulusani ye wa chusi. Esa. Okitegedde? Ku kikala ye wa chusi. Zibano banavude South Africa kujoga bantu. Mm. Kati nze nkubuulira mu by'okutegeka ebivulu olwaleero. Mm. Zari tachaweyingana muntu yenna wano. Boteka wali Zari ne Suna Ben. Suna Ben yajuza. One, abana bakitegedde nnyo nti bano tumala okubayingira ne bajja ne batukudaalira. Bawoza nti balina sente nnyingi ate bwe bajja ne bakola obuvuno ne batwala sente zaffe. Lwaki tetuwagira abaana abaffe abatava wano nga ne ku lukalaayi tubeera ffenna? Era nze okuyingira Zari nnyingira Suna Ben. Netuyanirawo nenga simbiddwa ntyo nga ndaba. Otayagala kwebbika koko mu pulu n'oko bawo. Abo Zari babeera mukweraga omukwata nako. Omukwata nako. Kati abaana ebyo byonna baabitegeera. Mm. Kyovola bantu babalabisa. Mwoza muyina sente naye ate temuva mu bupatepate bwawa. Oba ekifo kyekyaleese ebizibu ekyo. Ateriyo kifo. Teriyo kifo. Yagamba kifo kyekyorganize the notes Zari. Alabayo. Ebyo byonna. Ebyo byonna byekwasa bwekwasa. Bakolako interview yatugamba I have come to kukola pate. Now we're coming abantu okuva mu COVID. Andi kati labayo. Sawira ko ku kigambo ti Paul of Africa. Baino okumanya bana basama abakola mu pate wano. Nti bana Uganda bafuna machuwa mind tebakyali mu byakusamala. Mm. Nti Zari nzize nkoze pate miliyoni emu n'ekitundu ng'omwana Suna Ben yasibye wali ekikaali kye oyina ky'otugamba. Mm. 15 mutwalo mutwalo tetugale tweyira wala gine mfufune ekwata omanye bana mu Suna Ben bafumula mfufune ekwata akalaawo ng'ogadi ekumegenda kutoja. So bana Uganda bafuna machuwa mind. Mm. Ate bategeera nnyo abantu bano. Zari achari tuchamwagala tuchamwetaga era achatu inspiring nga Zari. Naye bino ebintu ebyokuva ebweru ne bakola wano pate ne bayola sente z'abana Uganda ne badda ebweru ne beeraga. Oba thimu omulamu omukulu gwe batubugera. Ah. Nti kino kyeki specifically omukolo guno kyekino. Bazze babikola. Owulira red carpet, smell red party, white and party, white and apollo. Luli babikolanga mu charity.
Ochimenti tulibe kwekanga mu charity. Najja tugenda kola charity busoga. Tugenda kola charity eno. Muyingire meza ya sende bweza bane bazisonda. Abantu ne bagetandi ku calculating and sende bweze zebatadde mu agenda okulanga bayingide yatunze meza mabibiri yakoze yo charity ya milioni 3 na aganti bano basaje batuyola mu sente wano. Abantu bagenze babuka. Tochayinza kutwala sende za muna Uganda bwotyo. Nga ne mu COVID tetwakula bako. Ochitegele? Yes, sir. COVID ya mazo kugwa. Banobo nabo badebete nanti baine sende. Bagalo kutukola mwe sende. Nenga bana Uganda bali wano. Badagira wano. Bakavira wano. Ngobala bako. Orwale no Zari atenge kevi vuro kutuwa sende za bana Uganda. Kugura undi zichi. Mu COVID ya inako ya wawada kawujo kesani ya yomuchere. Ayizo kutumutu wanga. Basome sabari bakavira wano. Badije. Abayimbi. Ya baka nyama abasomesa na buli muntu yena yali yetaaga mmere Zari ya donating irani mutuwe anti kati ya naye yali ina pressure ya wili South Africa anti kati kankubulire lwachi tabikole South Africa pate anti na bayo bubate watu donating ira mu COVID nga tukwetaaga gundi tokola wano buvuru bwola irola ikane envelope. Obo msajja kuyafunye ya mleti dechi. Anenda sebo, bada Uganda bagenda balamba, bada Uganda kati magezi sebo. Tuwali wanutula ajana, tu starvinga mu COVID, tu sababu liyomuye na, netutuka nukulie mfufu. Weso wala yetu kwa zaka sendeka, memeza ye moche tondo. Era mwana kwa yange iti biafropi zedeka. Kupa, kwe. Kani mwesekera ate kumbulopi. Ani chenkumbulida. Tuwali wanutuka haba mu COVID Zari ya vayo. Nea bali baba wanga bali wanja. Nati nkubuli da. Nei andie gaseko kubai batu wala sende zaba na Uganda. Bumumba mwagala tujetu wa wagire mwebe mutegese. Bumumba uwe chintu chonechi kwa chitalaze na mwe muveyo. Ochitegera. Tuwamula bakuda kusaba kuridenchozi, kusaba kuridenchozi. Haba ntuba agala mmeri. Basome sabali wanonga bafanjala. Bantu bonna. Nabo benyini bewayise mu bibulu byo. Bali wanonga betaga mmere. Mili mujo nanga bajigadde. Ebya credentials za gamba just magezi gabana Uganda matono. Alaba yo. Bale. Yo wamanji yali akoze echi. Ostegera. So Uganda bafunye machuwa mind olwa COVID. Bobate wa sympathizing nabo. Lai lola ikana envelope togenda kulaba business yaji yingiramu. Bantu bali betaga mmere mwetenda sente. Moro kanziraba ziriko zari. Wandi tunze moro kemu at least noba kubo kwa atidaku. Nani wadiba mekana. Andi nkubuli la. At least yokola wechi la ganti nageza ako. Ostegera. Orwani nola batiba bebe kuru tetuiza kubo gira kuru wachi. Ndi ya kuata kamoro kake mmele. Ne moro kayebi janja alo ne yomuchere ne yamajina atu walila ministry. Netula batia inacha ako zeko. Na ye, weno sirikire South Africa, COVID ya wende wa zote ngeza meza ya kamu chitundu. Wapu wana Uganda wa genze yuna ime mingala bizabu. Mere jemwari ya tetunja jiwa wana bafi. Wa genze ya wana. Jabatano, wabande matano. Halimba. Wabande na se zigenezu mwala ya COVID na agamu onaja. Wabande na chi? Sente zigenda yu wabande. Mili yote. Wabande na press pass. Mwema mwabande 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 mwabande. Ochitake. Zinga problem wa echili wana. Zari yetu cha mwagala. Na echili woche njine. Bana Uganda bagenda bafuna machuwa mwainde. Banobo naba anteke kabivuru. Olaba nti abantu bana bayayi boba avayo ne batandika okudonatinga kuwanga bamayimba na Uganda bajja kujukira kino jukira burungi bano bonna abebivuru abategese bebivuru bajukira babitex bani bonna bakwatanga yakasente batwaleyo bwe malabe bakabanje bebivuru byatusalanyote tulina sente nika at least alaga community aina kya poze ne bana basirikire South Africa bebivuru mubikoleyo. Fetu ya kuwa gira basuna beni ba fetu tulana boku rusania. Wetu kwa mia. Iye. Kali, tugeleko kusonga ya mama wa Segirinya, ni Muhammadi Segirinya. Awada janga kupara menti, ya soka mkoti na jana alago butalibu mativo umwana iba musigiri, kati ya gina miezi munana. Segirinya, ala nisewa njana. Ne mama ya mama wa Segirinya, ya sinzo kubatenga avanga alago butalibu mativo. Kusoke ya dalabu kazi basu kani wabani ya ganti. Patuwe moko kubana kubasajja. Enyonti tuta. Miezi miinji nyeji.
abantu ne babakuba ne boogera bingi bingi abakazi ne baddayo Mama abadde ajjaga nti President Museveni nyamba oti omwana wange Janet Museveni nga nyamba muti omwana wange mumbeera bwetyo finally yagenda mu parliament ni baddayo ne bafuna appointment ne babayita ne babawayo miliyoni 5.5 buli family ala ni sewanya nane ya ya gori mawuli nga gawandika 15 zaadi 5.5 mumbeere naliko n'omuyambi wa Alan wa Segirinya wiikendi n'ategeeza yaga nti Segirinya gyali eri singa omwana abadde alina obuyinza obuzaalukukwa omuzadde ng'omuzadde wabeera n'obuyinza obuzaalukukwa omwana singa Segirinya yakikozedde eri maama we kye yakoze tulina pulobulemu emu wano waliwo abaana gurupu y'abavubuka yeekolera buli wamu ne bwe guba mulambo eyagala erirewo essente kati project eyo giraba eyokuwa mama gundi miliyoni 5 zoyogera nze ninawe nalabye nga bawandiise 15 kati walina gwe baalaze nti bawadde 5 eyo nayo project kuliira ku maziga ga muntu omukazi azze ayagala mwana we lwaki parliament tebeyiringa Segirinya Muhammadi lwaki temubeyiringa kuba yina obuyinza bwonna goroza parliament bwekera ne gandi tusazeewo ngaffe institution kuba yeemu ku bifuga eggwanga lino yeah. Tusazeewo ngaffe institution sipiika n'azonagamba Segirinya Muhammad addawolezenga bweru nze mwennyini mweyimiridde nga sipiika wa Uganda nzija kumuprovidinga nga mu kooti we munaamwetaaga waliwo eddoboozi erisinga eryo ate kirese bulungi okitegeera naye mukazi ne mu maziga mwagala okumuweeramu obusente kyemugamba nti mwagala omwana we mumuvaliwinga miliyoni 5 kubanga maama wa Segirinya sigamba nti yeetaaga mmere nze simuwulirangu nga gamba nti talina kyalya akaala lwa mwana mwana wange lwaki temumuta lwaki tebamuwa bbeyiro tukkiriza nti wasobola okubaawo emisango bobe erowoozezza nti ayinza okuba ekimukabya njala njala abandai muleke okujoga abantu ate ddala nga temunnakola ebyo mutunuulire yu public n'akiraba etya kubanga ffe ng'abali mu public tulaba nti maama w'omukyalo w'omwami ono yeetaaga mwana we ekimuleete waggwe sipiika olina obuyinza obusukkulumye ku bw'abalala wano sipiika ayinza okuba mu ggwanga akwata kyakusatu mu powers wekiri era justice sikuba sipiika akwata kyakusatu mu powers wano ngovude ku pulezidenti omulamuzi omukulu sipiika yaddaka so tosobola kukozesa authority yo ng'owulidde maziga ga mukyalo oyo n'ogamba nti kangende mu kooti ddala neeyimirira omuntu ono waliwo omulamuzi ayinza okumugaana so lwaki temwogerezeganya ng'abakulu emisango gibaawo naye waliwo emulaba nti banne kino nakyo kisusse okututattana kubanga oyo honorable mubaka mulambo wa parliament sisuubira nti ku intelligence gavumenti ya Uganda gy'erina asobola okuva wadde nga bamukozewo mu arrest sibagambye kumuggyako misango bw'aba yagiza oba kugaana kkooti kola mirimu gyayo nitulabyeku be musibire eka etegeeza waliwo ekkomera eri ewaka lwaki tebamusibire eka naye omukazi temutuuka n'omuwa obusente babage yeetaaga busente ezo sente public esimpasayizinga nayo ezobolo zimusondera so gavumenti ya Uganda bigikyayiza abantu byebyo obutategeera maziga g'abantu olw'okuba nti mwe mulina kiri nti ekyo kyetujja okukola mwe mulowooza ffe abalaba ekifaananyi kino oyo omukazi asobola obbatuukirira bwe muba temusobola kumuyamba n'omukwatira busente olinga agamba nti omwami oli okubeera mu nkomyo kyekyamakulu ennyo Segirinya omusaala gwe gukyagenda ku akawunti buli lunaku gugendako parliament buli lwetuula n'omusaala gugendako okitegeera nsuubira nnyo nti maama oyo alina sente zimulabirira kyeyeetaaga kya mwana we nikati okumuwa sente mulinga abamugula sirikabeerayo maama nga maama yenna alina okulwanirira omwana muleke kwata bantu bujega muleke bavuga supiidi ffe pabuliki kyetwagala maziga g'omukyalo ono mukyala yeetaaga kye kati kambuuze buli omu yenna ayagala Segirinya bamute mugenda muwa sente n'abakyala mugenda b'oyo mwawadde maama n'abakyala mugenda bawa sente oba bakyala bagamba ebbanga lya myezi 8 baludde okulaba ku ki
Kumusajja mugenda kubafunira basajja nalabya bavubuka bonatwala home water ensemberaze bali mu parliament yawo bobagala kulira ku buli omu ako kabanda na bali awo group eryawo yabavubuka basayinize tano wali wa maulira gawandise 15 kati ewo mukuru bataddeyo budget ya 5 project ene bade ya milioni ya 5 bawo bakoze buli omu yenna muloza nti mugenda kumujoga. Abantu mutegere kiche baagala ne public kiche yagala kyekijja okuwangaza muzeyi ku ntebe nga buli omu agamba nti omusajja ayongera tukalakata. Ne waliwo problem eno nze nsuubira singa omukyalo yagenze wa president segirinya singa ali bweru nga yamutuseeka singa olutalo olugo yabala lugenda wa president. Nagende wa president muga njagala mwana president yaliwe mwana musajja mumote bamusibire waka na yeba nabagala okulira ko buli omu akwata milioni 5 eri na asaini nga 5 ye problem ya wana musajja lwaki tebamusibire waka lwaki abantu abaze kozi labaye kino kiswaza nnyo mwe era kirabisa mmwe kitya public erabo mukyala lajanira omwana we mwe mukivula kitya muganda mukyala ono yetaaga sente. Era ne bwana da munazongera kubana fefe nyin tugenda kujja tubage twagala segirinya ne munne ala ni sewanyana mu baba yiringe autu at least mu basibire waka nafe munatu wa sente zegeza muri ayagala sente akole echo so nze nalabye nga si kikolwa kirungi amaziga ga mama maga mama tayagala sente singera yachogera singera yachogera gwete mulowoza anti center abazikozi tolowoza anti media zone ezimugoberera nezimujajjavu kutuka ku parliament baziteeka mu sende gweza singa yali yetaga sende teyandi zebawadde media tebandi zimuwaddenga ostegeya so nsaba parliament na buli omu yenna okulaba anti tudduukirira maziga gwa maama oyo kuba fena tuli bazadde kyetuwulira si kyawulira fe olwaleero gwe oyinza okuddeyo n'oseka ntisegirinya abeera olaba tekikosa naye nga maama omwana we gwe yakeera n'azaala okuba nti ali mukomera ebbanga lino lyonna abangako omuntu owa bulijjo naye onalebo sipiika gw'asobola n'okweyimirira so nsaba abakulu bano bawoze nga bava bweru ng'emateeka bwe gali